Atematu Bobi Wine Mugwanga area Kenya ku Radio M oba TV M Chadachi avudeyo baba mubuziza ku nsonga z'omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni nengeri gya kwasaganyizamo ekirwadde kya Ebola. Bobi Wine nga bulijjo ateri antama avudeyo na yasa ebyama ebigenda maso ku nsonga z'Ebola Mugwanga area Uganda. Omukulu Bobi Wine atemwa tuku PROJOURN media tuba tuyingide kubanga tukuwa updates ezigenda maso mugwanga area Uganda era na gamba osoka ngano likinga video atendo woza yoba commenti noji commentinga unga video omaze ojulira na intumirako kubana abali wano e Dubai e Qatar e Jordan e Saudi Arabia Bahrain Oman ye mwebali kubanga te kumukutu kwe mori e sawa zinomba nyingide wane updates ezigenda maso mugwanga area Uganda erango butabaluisa atemwa tuchadachi ye omukulu Bobi Wine ayongede okunamya Jeno Yoweri Tibabura Museveni bwe bamubuziza ekibuzo nti mugwanga area Uganda mulimo ebola oba nedda omukulu Bobi Wine obuteri amuyadde entama yadde nakatono navayo nabyasa nagamba nti ekirwadde ekya ebola nga bwe gwali ku kirwadde ekya COVID-19 Jeno Yoweri Tibabura Museveni era bagala kikozesa kubanga bafuna musimbi ogusobola okubanga gubabezawo oluvannyuma lwa ekonomi yegwanga area Uganda okubanga atemwa tubulirucha ebeera esebengerera. Bobi Wine yakakasiza na gamba nti bagalawo districts ezenjawulo mu kibuga naddala mugwanga area Uganda na gamba nti district nga Kasanda na gamba basajja bazigalawo baziteka under lockdown na yene webuza ekibuzo district zino kitufu baziteka under lockdown na yabasajja nga abantu saidi yeyo abasajja bakubemboko amaje bagaye saidi yeyo ne webuza kirwadde kikino ekijjayo na amaje agabuli kala okubanga kifufugaza abantu. Bobi Wine avayera nakona ku nsonga eyo kuba nti atemwatu ministry obajiyite World Health Organizations yavayo ne gamba nti egwanga area Uganda tetugenda diwa musimbi wabula tugenda diwa eddagala erigendo diyambako okubanga lifufugaza ekirwadde kino ekintu ekitasanyusa ba government ne bagamba nti mwatu eddagala temulitiwa wabula mutuwe omusimbi mu cash form tusobole kubanga ate tukwasaganya ensonga zino. Bino byonna omukulu Bobi Wine yabyogedde mu interview emu nagamba nti government ife tugimanyi sijja gamba nti kyoba kina ife tubamanyi bo baba bagala kola musimbi mu kintu kyonna ekiba kigudde mu ggwanga erya Uganda nagamba nti district bazigala naye ate waliwo abakoze ebivulunga nga kutade na neba minister benja ulo kubeda kubivulu byabwe olo Bobi Wine yabadde akona kunsonga ya Eddie Kenzo na gamba ekivulu kyabaddemo enkumi z'abantu atenge mabega kawo bali bakatugamba kyekirwadde kya Ebola atemwa tukyesoga ekibuga Kampala na gamba nti ebintu nga bino fenna tubiraba nti ate ekivulu ekyo state yali ekitaddemo omukono kyovola abantu tebasobola kikuba ku mukono kubanga ate kigenda maso na gamba nti bino byonna state etekawo mbeera okubanga yefunira akasente okuva mu bazungu naye bana Uganda babitegera era bana Uganda balaba eye mukulu Bobi Wine era na gamba PROJOURN media liking a commenting a fetuba tukuwa updates omupia or subscribing.